Kale obwavu bukyagenda maaso n'okugoya abali mu entertainment industry lwaki olw'ensonga nti music yagwa buli kimu kyagwa ekyekuusa ku music baabiggalawo tugeze emyezi mukaaga tewali ndongoowo giwulira tulina lifestyle tulina rose constructions bebamukuba tusponsoringa to make sure nti leero ne youtube obirisivinga woba oli ku 0788894 7195 okay okusinziira ku mwana mulenzi Kapale Kapala agamba nti akoye obwavu. Nebitwa ngendi ya lockdown si yali yali awunti yali afuna akasente kubanga yali yagwa nga mwana mulenzi Mariachi yamumenyawo. Jukira Mariachi yayoza mu kintu kya Kapale kino n'akireeta mu nkuba empya. N'awuziwa nga amujja ku form nga amuliddukudde ennume y'ekigo. Era Kapale y'omu ku bantu agamba nti katali mu mbeera nnungi obwavu bwamuyitirirako ebintu tebitambula bulungi yadde n'akalimu gy'ali. Bw'atyo agamba nti mutuufu yeetaagayo mukazi alina mu kusente oba sugar mami ali financially stable asobole okubanga munnange amuteeka mu sente obulamu busobola okubanga budde engulu okusinza ku gentegedde Kapale agamba nti ali mu kisenge ali mu kuwawula waya ye ali mu kwetegekera bedroom skills buli kimu akiteeseteese bulungi nnyo to make sure nti omukazi anaamuwasa so si ye gw'anaawaza anaamuwasa ajja kubanga anti kati ekyebbeeyi kyabalina okumwofaringira kiba kimu kaboozi tewali kirala then omukazi aofaringe Kapale amofaringe ki sente n'obulamu obulungi nga Kapale bwafaringa insects in return for ekyo oba okitegeera so embeera yeyo gyatambuliramu agamba nti he needs help yeetaaga okutaasa yeetaaga buyambi ani asajja bali ekampala talina bulungi sente kati so yenna gy'oli ng'omanyi nti oli baba itabasa ngoli sugar mami nonya Kapale ya nonya Kapale Kapale nonya sugar mami obanga omaito ononya msajja anakutwana kusanyusa nebisinga kawa bikolele Kapale wali mukona okubanga ekintu agenda kukikwasaganyiza akikutere ku level kwokyagala okusinzira ku mwana mulenzi Kapale nga bavudeyo obwavu bwo webuli naye munange tugeze okubanga twefuga bobo nonya sugar mami munonyezeyo mu kutu mpola Tujja tekwe kuba mawulire bwotyo bannange. Obaserebu mubonoonye. Baserebu baffe bajunguluddwa nnyo mu sizoni eno. Yino bajunguluddwa nnyo nga bw'okiwulira. Naddala ebbula ly'ensimbi libadde nga libayuuya. Buli gw'owulira serebu akaba kimu ensimbi zaabula. Kubanga muli ekituufu tebakola. So bwe butebe guli nze Zeba Semanio tugenda okuba nga tukutuusako. Byeyina okuba ng'ogoberera. Mubeere bulungi. Mwerabe.